بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فبين نكتين زم كما كتوندا Nukusubira nuka dawa fe nabi wa fe biengere ne mire bebere kuyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aho Uganda sansi ukubara baba ukubara uliza. Yawaza nyo kumpujiza. Uwebera kumpeo. Uwalimu ya tusome. Kuchigambo cha murakaba. Okwekuuma ku Katonda waffe yatutonda n'atuwa n'ebiragiro mu ddiini yaffe byetuteeka okukola, tubeekole nga twekuuma nga tubyegendereza bikola obulungi n'ebyatugaana okukola, tera tubeere nga tumwekuuma obutabisemberera. Mulyango guno guyitibwa murakaba. Omuntu kwekuuma Mungu nga naawe bwe weekuuma mukamaawo, bwekyokukola kyatayagala okimanyi nti bwona okikola n'akimanya ajja kukubonereza, aba alina okukubonereza. Ate okubonereza kwe tekuyinza kwenkana kuweereza kwa Mungu. Okubonereza kwa Mungu kwa maanyi nnyo, tuyinza kugeraageranya na kubonereza kwa muntu. Era Katonda ateekawo okubonereza kwe mu nju y'ebibonerezo, nju ya muliro. Okuwulira omuliro ogwo gwokya nnyo, olwekyo tuteeka okumutya n'obutanyoomerera kyonna kyeyatugaana oba okukiwewula. Olowooza nti kitono ng'ate so kinene. Kinjagadde tusome ku lwaleero Katonda yayogera atya ku kyokubyo. Kala Allahu taala agamba Katonda omugulumivu, alladhi yaraka hiina takuumu watakallubuka fi sujudi watakallubuka fi sajidin. Alladhi yaraka hiina takuumu watakallubuka fi sajidin. Aya Qurani eyo eri mu surati Shura ya 2:19 2:22. Agamba Katonda, alladhi yaraka, oyo Katonda akulaba, hiina takuumu, wonna w'oyimiririra obadde wansi otudde, watakalluka fi sajidin, n'okwenyeenyaako okwenyeenyaako kwenyeenya ng'oli mu bantu abagira ki abavuunama akulaba. Amakulu gaakyo Katonda akulaba wonna wonna w'obeera oli, n'obeera mu bulangisi nga weebisse bulangiti akulaba, n'obeera nga weekwese mu nnyumba akulaba, n'obeera weekwese mu nsiko akulaba, n'oba weekwese ewa wonna akulaba. Kyeyava agamba awalala nti aina matakunu yudrikukumul mautu, wonna wonna wemunaabeeranga Katonda okufa kwa Katonda kugenda kubatuukako
ولو كنتم في بروج مشيدة nebamulibeera nga muli mu muzingo mu muzimbo ogwanyozebwa ddala ne gubeera nga tekuliiko na katuli konna wadde akajji era Katonda agenda kubatuuka okufa kubatuukako kubanga Katonda nayo akulaba walau kuntum fi burudi musayyada ne mubeera nga muli mu muzimbo ogwazimbibwa ne gunyenzebwa ennyo nekubeera nga tekuliko wadda akatuli oba akadirisa Katonda aba akulaba era ne malayika omulumbe asobola okukutuukako n'obeera oli n'akuggyamu omwoyo ekyo nekitegeeza nti Katonda kwakulaba kwakulaba akulaba bulungi nnyo nga bw'alaba abantu abalala ye Katonda ate akulaba wenna wenna kungulu ne munda n'akulaba n'ebirowoozo byo byennyini byolowooza n'ebyosuubira okukola abimanya nolwekyo Katonda yeewuunyisa nnyo obukulu bwe busukkulumu kubanga asobola n'okumanya byolowoozwa abantu abalala bebatasobola kutegeera nebobeera nga olina olinaanya omuntu awo nebobeera nga olina byomulowoozaamu oba byosobola okukola tayinza kubitegeera naye ye munyenzi mungu abitegeera kubanga yagamba ategeera ebiri mu bifuba byammwe amakulu g'ebifuba kyeyali ategeeza ategeera ebifa mu mitima gyammwe oyo Katonda akulaba w'obeera oyimiriridde ne w'obeera otudde ne w'obeera weebaze watakallubuka fi ssaajidiini n'okwenyeenya kukwenyeenya oli mu bantu abasaala oba abavuunama abeera nga akulaba bw'abeera nga akulaba oteeka kumwekuuma otugaa nti kakati wano tonootulowooza nti obwakanokati wano wendi oba oli awo tandaba kankole kino nedda ssebo Katonda abeera akulaba teyina essaawa yonna gyayitako nga takulaba ate bw'alaba ggwe bw'alaba n'oli n'abalala bonna ekyo kyewuunyisa okulaba kwa Katonda kulaba kwa Katonda tikulinga kulaba kwaffe bw'obanga olina gw'olabye oba b'olabye nga bali wamu ate tosobola kulaba balala naye Katonda ye nga bw'akulaba ggwe bw'alaba ne munno ne banno abalala bonna abali wano n'abali ewalala abali wano mu ggwanga n'abali mu mawanga amalala bonna abalaba mulundi gumu nolwekyo Katonda oyo tulina okumwekuuma n'okwewala ebisobyo tuyinza okumusobyako kubanga atulaba essaawa zonna zetugamba nti ziri 24 akulabira ddala bulungi nnyo ate buli muntu yenna bw'atyo bw'amulaba n'ali wano n'ali mu America n'ali e Bulaaya bw'atyo bw'atulaba ffenna mulundi ki gumu n'ebyetukola bw'atyo bw'abiraba tekyetaaga bamulabirako bamutegeeze ono yakoze kino nedda atwerabira ddala ye yennyini atulaba ate ekyobanga okyese ekyokutulaba nakyo naye nga tekivuddeewo ate alina bamalayika yetuteekako awatukuuma ali ku ddyo
nali ku kkono ali ku ddyo yawandiika ebirungi byo by'oba okoze olunaku olwo, ali ku kkono yawandiika ebibi byo by'oba okoze olunaku olwo. Era bamalayika bwe baatuteekako baliivulagana essaawa bwetuuka eya subuhi, abakusuzeeko ne baddayo, ate abanaakukolako omusana guno ne batandika, batandikira awo mu kiseera kya subuhi. Ekyo ekibaa bagamba nti essala ya subuhi eriko abajuliza abakujulira beba bamalayika abakuleseewo ng'osaaba osaala bakuwaako obujulizi, n'abakusanga ng'osaala nabo bakuwaako obujulizi. Buli muntu akwata fayiro yo y'emirimu emirungi n'akuwandiikako ebyakoze olunaku olwo, n'anaakuwandiikako by'okoze ebibi akuwandiikako by'okoze ebibi. Ebyo bigenda okukuŋŋaanyizibwa mu kitabo kye bagenda okukuwa ku lunaku lw'enkomerero nga tumaze okuzuukira, nti ebintu bintu bye wakola biri mu kitabo kyo kyekyo. Kaakati kyesomere ggwe wekka olabe ebintu byakola, ate nga ddala byebyo byennyini nga bwe wabikola, ng'oggyeeko kiri ekyakubanga eri Katonda atulaba. Niye kitirikole bamalayika, buli muntu aliko malayika bbiri, awandiika ebigambo bye birungi n'awandiika ebigambo bye bibi. Ogenda kubyesomera olabe nga ddala byebyo, ddala ddala byeki, nga tewali kubuuza kigambo kyonna nti ate kye nakikola ntya, naye nga okikakasa nti ddala okikola era ng'okijjukira bulungi buli lunaku. Olw'ensonga eyo omuwandiisi yawandiika n'agamba tulina okwekuuma Katonda okusinziira mu kutulaba kwatulaba enkya n'eggulo, emisana n'ekiro, tumwekuume tuleme kukola bye yatugaana kukola, ate ne tuleme kubulawo ku ebyo byatulagira okukola, wabula tubikole. Eyo aya ya Qur'ani y'emu ku ezo aya ennyingi ezitulagirira kuba nga twekuuma Katonda. Wakale taala era Katonda omugulu bye yagamba, wahuwa maakum ainama kuntum, oyo Katonda woye Katonda wammwe ali nammwe wonna we mubeera. Nebonootambula n'obubagano n'ogenda enkole era ajja mumusangayo, nebyo n'okola mu kkubo aba kulaba nga byokola, nebonooba nga okomamo ajja kulaba byokola, nebonooba oyina wookyamye era ajja kuba nga akulaba byokola. Ye ate ne bamalayika ababiri abawandiika ebikolobero by'okoze n'abawandiika ebirungi by'okoze aye nabo tebakwawukanako, ne wootambula safaali efaanana etya babeera naawe, era essaawa yaabwe bweggwaako bali ate abajja ne balyoka bajja mu kiseera kya subuhi n'okulaba wonna w'obeera oli, era nabo tebayinza kubulwa w'oli. Newobanga wagenze Bangladesh oba India oba Taiwan wa kyonna kyewaliwadde olowooza abaakulaba, ne bamalayika bali bakulumbagana n'okutuukako nga ggwe gy'obeeraze. Wakala taala eri agamba Katonda omugulumivu, inna allaha la yakhfa alayhi shay'un fi lardi wala fi ssama, mwenyezi Mungu talina kintu kimwekweka
nti oba ayinza oba takiraba nedda talina kintu kyonna kiyinza kumwekwesa kumwekweka mu bintu byonna, ku bintu byonna ebiri mu nsi nebintu byonna ebiri mu ggulu, ate byonna biraba mu kiseera kye kimu. Ekyo temukyewuunya nti wangeri ki oyo atabulirirwa muntu n'abantu be bonna be yatonda mu nsi? Kyewuunyisa. Olw'ensonga eyo bashiika baatubuulirira ne batugamba mwekuume Katonda, kubanga abalaba wonna we mubeera. Eriiso lye tiryawukana na baddu be, abeera abalaba wano ku nsi, n'abali mu ggulu abeera agira ki? Abalaba. Wakala taala era yagamba Katonda omugulumivu, inna rabbaka labil mirsad, mazima Katonda wo akulindiridde, akulindiridde. Kubanga oyinza okukola ekisobyo ekyabadde ekigambibwa, tete kino kyakoze kyaki? Kya naggomola, n'atakubonererezaawo, n'akuleka, n'akulinda awo essaawa erwetuuse ebonereza abajeemu, oba essaawa eribanga etuuse ey'okusasula abantu abakozi obulungi. Takuwererezaawo ato kaakati. Era Katonda tayanguyiza mu bikolwa byo by'akola, akolerera n'akuleka. Oboolyawo n'oddamu amagezi ne weenenya n'akusonyiwa. Nina okuba newankubadde okoze ekigambo kinene nyo kifaanana kitya, n'atakubonererezaawo, n'akulinda okutuusa lw'olituuka gy'ali mu ggulu ng'omaze okuzuukira, alyoke akubonereza. Newankubadde abantu abamu Mungu ayinza okubaleetera ebibonyoobonyo wano ku nsi olw'enneeyisa embi gye babaddeko mu nsi, naye ng'ebyo ebibonyoobonyo abibuleetera kwagala kumujjukiza nti ajja mukwatako kuno ku lw'enkomerero. Obanga alimu amagezi asaanidde yeenenye, yeenenye Katonda we ng'akyali ku nsi nga tannaba kufa. Kubanga ebibonyoobonyo byonna bigenda kukwata omuntu ateenenya era ataasaba kusonyiyibwa. Kubanga Katonda tewamusaba kukusonyiwa oyingiddemu abo abagenda okubonerezebwa. Naye nakubali okola ekisobyo kyenkana kiti kitya? Niweenenya Katonda akukkiriza n'akusonyiwa, ng'alabidde ddala nti omutima gwo mumalirivu, kiweenenyezza ate togenda kukiddira. Kubanga bwe bulombolombo obwateekebwa ku nsonga y'omuntu yeenenya neyeetonda n'asaba okunsonyiwa alyoke asonyiyibwe, omuntu abeera nga akiraba nti aa kino nakikola naye nakikola mu bukyamu, era nali musobya ku ekyo, newejjusa naye nakikola nakola kyaki ekyo? Kye kiteeka okubeerawo, wejjusa lw'ekikolwa kyolaba kyebakola, ebiseera byebakola byebakikoleramu, newejjusa n'ogamba nti aa nakola kikyamu. Owulidde? N'osaba Katonda akusonyiwe, naye ate n'oyongerako n'ekirala okumalirira obutakiddira, n'obeera ng'omaliridde nti ale sigenda kukigira ki, sigenda kukigira kukiddira. Naye nga yeewaawo omuntu ayinza okukikola n'addamu ale niyeenenya, era Katonda ebbanga lyamala nga yeenenyezza oba asabye omusonyiwa, Mungu amusonyiwa.
ikubanga ekiseera kigenda kutuuka obuntu atuuke okwenenya nga takyakkirizibwa, walibeeranga omwoyo gwe gutuuse mu ddookooli ng'atandise alinga ng'ayagata okulengera ebijja mu maaso. Kuba abantu abalwala ne bakomayo oba ne bafiira ddala batandika okulengera bye bagendaku. Kyova olaba abantu abamu bwe bafa omulaba nga aliko akamwenyumwenyu, ogamba ono yafudde alinga ng'aseka kyebali, kubanga yafa alaba ebirungi byagendaku kumusanga ng'aliko akamwenyumwenyu. Ate omulala n'omusanga ng'anyiize nga yeekabye, n'omanya nti nonoono yali agenda atandika okulabayo nga talina kutukira ddala. Oyo omwoyo gw'omuntu oyo bwe gutuuka mu ddookooli kirabika taaba atandika okulaba gy'agenda. Bwebeera nga wabi yeekaba n'asunguwala, era kyewuunyisa nalaba ng'edda nga tukyali bato abakyala nga bakaaba omuntu omwafudde, ne bamubikkulako ne bamuba nti anyiize nti anyiize nti anyiize, ne batandikao ebigambo byabaayogeranga anyiize munnaffe munnaffe anyiize nti anyiize. Kitegeeza anyiize lwakulaba ebintu byagendako kaakati nga tabyagala naye nga talina kyakukola. Nolwekyo omwoyo ogutuuka mu ddookooli wano gamba waffe egamba nti ogutuuka mu ddookooli wano obuwanga wenenyeza okwenenya kuba tukukyakkirizibwa, kubanga olabika otandise okulaba gy'ogenda oba tebakirangira ki tebakyakukkiza kukwenenyaku. Naye ebbanga ly'omanya nga oli mutebenkevu omutima gwo gwonna gukyali wamu gukyali wenenya ngakukkiriza, era kyova olaba nti abamu balwa nnyo mu ndwadde zaabwe, nalowoleza byakola nakola ki nakola ki, abeere obaoliawo anenenya neyegayiriza Katonda amusonyiwe abe ng'amusonyiwa ng'akyalimu amagezi ng'akyategeera. Naye kasita omwoyo kutandika okuva mu bigere nigatuuka mu mavivi nigatuuka mu ntumbwe nigatuuka mu mavivi nigajja mulawanga omuntu omukwatako mubigere yenna nga nnyogoga ate eno ng'akyayokyamu. Bwe gutuuka eno mu ddookooli kutandika waliyiriitirira awo nga tekikyakoze, ayinza okuba ng'akyategeera naye nenenya mu kiseera ekyo aba takyakkirizibwa kwenenya. Kale n'olwekyo tulina okubeera nga twekuuma Katonda waffe nga twegendereza bye tukola n'okwegendereza kuba nti tukola Katonda bye yatulagira okukola ng'emirimu gye tulina okukola ng'ogw'okusaala kwa buli lunaku, ng'okw'okusiiba kwa buli mwaka, ng'okutoola zaka mu maali yaffe, ng'okukola hijja n'ebirala, tubikole mu bwangu, eswala ogisaale mu bwangu, olage obuwulizeewo n'okwagalako eri Katonda wo, olaba nti weyimirizaawo ekyo kintu kye yakulagira okibe ng'okikola mu bwangu. Era abantu baagambanga abaali tusaale essaala etuuse era tujejjeko olwokubeere bulungi nga tokyalina kintu kikubanja. Abooluganda okw'okwekuuma
ebigambo bya Katonda bye tulagira okukola n'okwekuuma, obeera ng'ogumiikiriza otakola Katonda kyatugaana okukola. Kwekuuma Katonda kyetaagibwa nnyo eri buli naddala abaisiraamu mwenna okubeera ng'ekintu ekyo mukyekuuma.